kino kye kiseera evening drive kyekutuusizako agava mu ddwaniro. Emiranda, emizinga, okossaako n'amasasi ageesooza buli wozza amaaso omusaayi gukulukuta. Ekiro kyonna Isirayiri yasuze erimu Alunis nga basuula zibbomu ez'enjawulo era nga bagambye tebagenda kuzikiza. Abasawo balengeddwa nga bali mu kujanjaba abantu abamu emimwa gyabwe n'ensingo zaabwe kati bafuba jjo kubanga gikasaba kuba ensingo ne bakuba kibbomu nekujjako omutwe kitegeeza batakyasobola kumalako abala emigulu jo gyamenyesemenyese olw'ebizimbe ebibagwako n'emikono gimenyese abantu abasinga obungi nabo bali bwe batyo bizimbe bibagwako buli kaseera. Ate Isirayiri kyeyongezaamu ate amaanyi kimalamu n'amaanyi ddala kyekyokulaba nti amazzi gakenderedde ddala amafuta ne gaasi ebyo byonna bitandise okukendeera mu gutuntundu ogw'e Gaza. Wabula abasajja bo aba Hamas bagambye tebagenda kuwummuza bagamba nti tetujja kusirisa okujjako nga Isirayiri yeekubye mu mutima nemanya nti byekola byabwewusa. Jjukira nti Isirayiri ekiteeso ekyokugamba nti baddeyo ku nkola ey'okulaba nga Isirayiri abanya Palestine bagifuula ensi eyeetongodde, ekyo Isirayiri yakiganye. Kakati ekirala ekirala kitandise okujjawo musaidiza wali mu Rafa embeera yeeraliikiriza eyo bakubye ebizimbe ne bigwa ku mamotoka gabali gatwala abantu, ewaya z'amasannyalaze ne zigwa ku bantu era bagamba nti omuwendo gw'abantu oguwerako gwalusuddemu akaba ate aba ne bagendera ku bisago. Bano bagamba nti wali Palestine fuuka ggwanga fe tulina okubatwala. Ate amawanga gama gali mu UN gagamba nti okutaasa embeera abasajja Abayisirayiri balina okukkiriza Palestine n'ebeera nsi eyeetongola. Wabula ate Amerika yo ekyalemeddeko nga wadde yagezaako kwogera ne Benjamin Netanyahu ku kitta bantu, wabula ate eyongezaamu jjiya eyogenda okuba nga ekyawa obuyambi abasajja bano Abayisirayiri. Benjamin Netanyahu alagidde abajaasi be bagezeeko okuteekawo embeera ey'abantu engeri gye banaava naddala abasajja n'abakazi Abapalestina okuva mu gutundutundu ogwa Rafa. Yagambye amagye muteekeewo embeera abantu basobola okuba nga bava naddala Abapalestina okuva mu gutundutundu ogwa Rafa. Ebyo nno munange Uganda biri yo Take evuddeyo neevumirira ekyensi okusirika ng'ekitta abantu kigenda mu maaso mu ggwanga erya Palestine naddala mu gutundutundu ogw'e Gaza nga nti ensi esirise naye ng'ekitta abantu bwe kigenda maaso. So abo nabo banze okuba nga beeraliikirira ku mbeera eyo. Ate munange Uganda nolumba Abayisirayiri bakoze ku Rafa kwayinza okubaawo obuzibu wakati wa Egypt ne Isirayiri singa banaaba tebekubbe mutima Abayisirayiri okwongera okusuula bbomu ku kutundu oba okusala okwo okwa Rafa. So ensonga ezo bwezo bwe ziri. Red Crescent bano batunuulira okuyamba ku bantu abakoseddwa olutalo n'okubayamba mu mbeera yonna. Bagvudde ne bagamba nti Isirayiri eganye okuteekawo embeera ennungi ku ddwaliro erya Al-Amal Hospital. Awo eddwaliro eryo Isirayiri eremeddwa okuteekawo embeera ennungi ng'ate abantu ba bulijjo abagenda mu maaso n'okuba nga bafuna ebizibu sayidi zaawo. Isirayiri yandibadde eyingirawo neesobola okuba nga eyamba embeera eyo ereme kuddamu kukuba bantu masasi n'okuba zibbomu ku bantu abagenda mu malwaliro naddala erya Al-Amal Hospital. So agamawuli nago geeyongedde okwenyamiza ensi naye ng'ekitta abantu kyo kyeyongedde ddala mu ggwanga eryo. None ensonga eyo ag'omu ddwaniro tusobola tugakomyawo tugekomawo n'akantu kafe